Hallelujah. Mukama yebazibwa abooluganda. Katonda mulungi, Katonda afayo, ate Katonda twagala nnyo ebyobulamu bwaffe. Lunaku lwa kusatu wanonera nga tukunganye mu linnya lya Yesu Kristo. Tetukunganye. Gye muli yonna gye mbaasa olubatuukako wano nga mpita ku WhatsApp ne YouTube. Eno audio ngisindika ku YouTube ne ku WhatsApp oba osobola okufuna obubaka buno. Kye nkusaba awuliriza ku YouTube osubscribinge oba olikinge eno video osobola okufuna buno obubaka buli kanaku buleme kuyitako. Mpostinga video kuva ku Monday paka Lwakutaano. Enjiri ya Katonda ilime kuitako omwagalwa wa Katonda. Kali ntandikira we nakomye ejjo okuwummula mu Katonda. Ffenna nga tunoonya kuwummula oba onoonya kuwummula mu ebyo ebikolwa eby'omubiri ffe bye tufuba ennyo ffe tusobole okusanyusa tufune essanyu ery'obulamu bwaffe. Okuwummula kyaffe kya butondebwa kyatutondebwa ffe okubeera nga tuwummula mu nsi ku nsi kuno so kubeera nga tutuuyana na gatukola okuyingira okuwummula. Ne Katonda yennyini we yali atonda eggulu n'ensi yatonda eggulu n'ensi n'ebintu byonna ebibala ebiri ebisolo n'ebiwuka n'ebimera byonna okumala ennaku mukaaga naye n'awummula ku lunaku olw'omusanvu. Olunaku olw'omusanvu luno abasabe nfide bo balwagala nnyo yasalawo okuwummula n'atakola kintu kyonna n'awummula nga bwe yawummula nga maze okukola naffe tulina okuwummula. Tuwummula tutya? Yesu Kristo ye yatufiira yatukugulira okuwummula okwo okuwummula okuva mu ntuuyo n'okukola okukola ebikolwa eby'omubiri okukola okutuuyana okufa okusanyusa Katonda ffe nga tusobola kufuuka batuukirivu olw'okujjula kw'ekibi kyaffe ekituli mu bulamu waffe okusobola okufuuka abatuukirivu okusobola okutuukira eri Katonda okubeera mu nkolagana entuufu eri Katonda okuwummula eri ebibi byaffe tufuba nnyo okukola buli kiseera ofuba nnyo okubeera omutuukirivu okubeera okulongosa ekyambalo kyo kibeere kyeru kibeere kitukuvu kibeere nga kimasamasa naye nga si lwa bikolwa byaffe byonna byatuukibwako lwa Yesu Kristo ku lw'omusaayi gwe yawa ku musaalaba. Kyova olaba banaye tetunyooma musaalaba tetunyooma musaayi gwe ogwayiibwa eggologoosa tetunyooma kubonaabona kwa Yesu kubanga mu kubonaabona kwa Yesu mwokka mwe twayita okufuna essanyu okuwummula si lwa bikolwa byaffe ku lw'ekyo Yesu Kristo bye yakola ffe tusobole okufuna ki okuwummula eri ebikolwa byaffe okuwummula mu myoyo gyaffe. Haleluya. Kakati tuwummula okwo ddala kati Yesu yatukuwa kwabwerere tukukoleridde kale ali tukufuna kutya naye ddala tukufuna kwabwerere wabula olina okukkiriza okuyingira mu kuwummula okwo ffenna nti ensi tuonoonya kuwummula onoonya mirembe okooya embeera gy'oyitamu n'ebyo byonna ngenda kubawaayo ekyandikwa kitono wano abaana ba Isirayiri nabo baali Katonda Mukama yali abasuubiza ensi ensuubizi gye baali bagenda okuwummulira nga bavudde e Misiri nga bavudde mu Egypt gye baali babadde mu nsi Katonda yali abasuubiza ensi ennungi ekulukutanga matango omubisi gw'enjuki ewali essanyu ewali ettaka eddungi yonna gye baali bagenda naye ki ekyabalemesa otuukayo singa ongoberera bulungi wano sibeera na bulungi kubanga njagala vidiyo eno ekwatibwe eddakiika 10 zokka abantu abatabeera na data lwaki abantu balemwa okuyingiramu nsi ensuubize kino kyekyaliwo lwa butakkiriza na lwa bujeemu ebyo bye bibiri ebyalemesa abaana ba Isirayiri okukola batya okuyingira ensi ensuubize kati naawe kyekyuka kyekiyinza okugaana okuyingira mubi ebisuubizo bingi Katonda byatuwadde eri obulamu bwaffe ebigenda otuleetera okuwummula essanyu agamba n'abagaggawazanga n'abeeranga wamu nammwe ennyina pulaani nungi eri obulamu bwammwe obulagabizizi bwange bwonna buliva lujja gye muli
muri wolensi so temuli kolachi temuli yewola. Hallelujah. Checho obaka Katonda bwayina eri gwe. Jayagala okutuukirako okuyingira mu kuwummula. Kati okw'okuwummula ddala olina kuyingiramu na kukkiriza si bujeemu. Abaana ba Isirayiri singa soma okubala Numbers chapter 13 okubala esula 13 bwetyo bwe yali Katonda agamba Musa abaana ba Isirayiri bali batuuse ku booda ya Kanani nga bagenda okugiyingira. Katonda n'agamba Musa tuma abakessi basatu 12 bagende bakette ensi eyo balabe ebintu ebiriyo oba abantu balungi oba abantu banene oba bikijje mugenda okuyingira. Kakati abaana ba Isirayiri ne bagenda n'atuma abantu 12 ne bagenda okwali Yoshua ne Kalebu ne bakette ensi ne bakomawo ne bawa obubaka buno ne bagamba mbu ddala ensi nnungi ekulukutanga mata ganyu ng'amata ng'omubisi gw'enjuki ettaka ddungi ne baleeta n'ekibala ne bakiraga Musa ne bamugamba ddala yiyo ensi laba bino byonna byenyuma biri mu kubala 13 gwejja birambe biyita mbufunzi ddala ne baba obubaka buno eri abantu ba Isirayiri ne basanyuka naye ne bagamba naye yaleeta obuzibu naye tetusobola kugenda kulumba nsi eyo kubanga twasanzeyo ebisajja ebinene ebisajja ebyakula ebisajja bikanyama fe tuli mayanzi mu maaso gaabwe tetusobola batya okubawangula. Naye jukira Katonda yali abagambye mbu mugende muwambe nsi eyo kubanga njibawadde bano baganya okukkiriza Katonda kyabagambye lwakuba balabye biki ebibasoomooza. Bwe baawa obubaka buno eri abaana ba Isirayiri ne bakaaba ne batya neemulugunya ne bagamba ne bejjusa lwaki ye Katonda yatujja eri Misiri n'atuleeta eno omuntu atusuubiza kuwummula mu nsi esuubize ate era tugenda kufa ebyo ebisajja bigenda tumalawo tugenda kubonaabona. Naye Katonda na yabagamba kimu yali abagambye kimu mugende mulumbe muwambe ensi eyo obujeemu era obujeemu bw'abaana ba Isirayiri ne bajeema ne bagamba ne beemulugunya ne batandika n'okwagala okugyawo Musa balondemu omuntu omulala n'abakulira abazitwale abazeeyo Misiri. Ebyo nabyo byanyiza Katonda ne bimuleetera obusungu n'agamba Musa kulwekyo kulw'ebikolwa by'abaana ba Isirayiri bonna bagenda kusigala wano tewali agenda kuyingira kuwummula tewali agenda kuyingira ensi eyo eya Isirayiri ensi eyo ensuubizo ya Kanani olwa bujeemu n'obutakkiriza bwabwe. Naawe obutakkiriza mu kigambo kya Katonda obutakkiriza mu kisuubizo kya Katonda obutakkiriza mu kigambo kino ekya Katonda buli kigambo kino kyonna ekiri muno kyawandiikibwa Katonda olw'obulungi bwe n'okwagala kwe era ffenna tukifunamu. Bw'otakkiriza bigambo byonna ebyawandiikibwa muno tojja kufuna ssanyu tojja kufuna kuwummula eri ebikolwa mu Yesu Kristo. Haleluya. Bw'otakkiriza mu kigambo kya Katonda kyekino kyekyaleeta abaana ba Isirayiri okubundabunda bamala Bayibuli tugamba bamala emyaka emirala 38 kumpi 40 nga bakyali mu ddungu babundabunda bakyabuliddwa ogenda okukola ki okuwummula. Kati naawe oli awo obundabunda odde eno odde eri olaba ekintu tekikyuka olaba embeera gy'olimu y'emu kuva mande kuva mwaka ku mwaka tewali kikyuka eri obulamu bwo weetololeraawo wokka oyagala kukulaakulana oyagala kugula ttaka oyagala kufuna nsimbi oyagala kuzimba nyuma n'ebino byonna biganye tewali nkyukakyuka kyonna libaawo eri obulamu bwo oyinza n'okiyita ekikolimu naye nga butakkiriza mu kigambo kya Katonda. Katonda yenkika yamanyi kuba ettuufu gwe woyinza okufuna emirembe liri mu ye byonna biri mu kuwummula mu Yesu. Jukira mukama mu Yesu Kristo muka mwetujja okuwummula. Kati nsaba munange w'oluganda okkirize ekigambo kya Yesu ekigambo kya Katonda oleme ekinyuma okitwalenga ku mwoyo. Byonna ebyawandiikibwa muno tojja kubulwa kuwummula tojja kubulwa mirembe eri obulamu bwo. Haleluya. Kale mukama Katonda bakuume mubeere bulungi. Njatandikira wano olunaku olw'enkya
nga tuogera tuchayogera kufuna emirembe n'okumulerya obulamu bwaffe. Mukama Katonda abakuume, mubeerenga bulungi. Amina.